Palaso onoonyezza buli kimu kiganyi uje walogera ddayo ddemu ologe buto wajja n'ekisiraani nkubuulira wano wasooka kwerija mu batantu Musa kulafuta nakubirawo ennambo n'okutuka ne kali akawejjereko ka Ivan Mazinako ne kakutukirawo okitegeera tokomye ku ekyo bakwadde ka impact ofunye akayimba ng'amaaso kyovulaba Wizo Muganda buli lunaku akulangira oli munaku tolinako olina n'omukazi yakulema okuyimirizawo n'akuddukako n'agenda e Bulaaya chovolaba wawase ekikazi ekikadde n'okiteeka wali ku kido katugogenda gamba ky'abantu ng'oswana okwebaka ku maama wo mulamba chovolaba omuntu oswa kwebaka ku maama wo mulamba n'okola ebintu ebirimu amagezi omuntu yenna bw'aba akusukkulumyeko olina okukkiriza nti omuntu akusukkulumyeko Palaso tosobola kumanyiira we tulya n'olowooza mb'osoba n'emirembe e Kampala wano kino nkikubuulira luno lujja na kuyingirwamu General Museveni lujja na kuyingirwamu buli omu nze nkubuulira tosobola kwebaka ku nnyoka akuzala n'obaamu amagezi naawe obadde ki siya oyo mukazi gw'oliko weeri eri simanyi wa simanyi Sudaani wa oyagala kumanyiira gwe bantu gwe Palaso bali ba Ivan Kirago wateeka ku butanda buno baba Piriton Obote akaina ne buno busipindo obunyola bukaaba omanyira abantu mbo mulinyise nnyonyi nga tonna mulinyisa nnyonyi soko omugulira obuliri soko omuteke wabeera kuba nawe era kennyini weeremereddwa osula mizigo n'akayumba kakulemeredde okera otya emyaka gy'oyimbidde n'ekyo ekifuba ky'olina oli muwanvu olinga aluku ng'ojolaga abantu bubudde bunene gwe Matako nina okusooka okubeera sunshine e Kampala gwe nina okuba n'akeedi gwe Mazinga tonnabeera nayo mugenda kufanga biku gwe Palaso va ku bantu oli muzibi nnyo kubanga kyovolaba obadde n'abantu bangi nnyo nga buli omu ne rediyo yafa kolimidde kyovolaba amanyira bakama Ivan nga weefula mbu omanye ndongo tolina kyomanyi bakulimba abantu bakukyawa era ogenda kusigala ng'okwana bwa obukazi mu mafuta toddanga mukumanyira aliyeni mulundi mulala stupid of yes gwani gwe olina kaki ku myaka gy'olina aliyeni byali mu kukola by'oli mu kwegomba mb'oguza akamotoka akafaanana eyiye mazine bw'onaakola ki aliyeni yakusukkulumako aswana okusanga ku kivulu kyo kyennyini kye watimbye abantu ng'ali wabweru ne bafuluma ne bajja ne chakalira ye pu mazigo anta stupid isimami jagulo kagumba kankeje nobody gamba yo Palaso pu nkuwanda gwe kisirani gwe nkuwanda lulusu era isaba sajja kabaka ngenda kunyiga bakwate baswa kunyigira kabaka naye toswa kuddira kisirani ngekyo nokera ku machambo okiteekako ebitiibwa byo ssebo ebitiibwa tata tunagenda twonoona byonoone senga kyetaagisa kikujjako bandi kikujjeeko gwe nkuwanda lulusu nsaba gwofe ng'owunywabo ezemba labe zikumerere ddala zikola ebifundikwa zibenga bikata awo osula mu mbizi ewa Nnaalongo aganyabyo tujja kujja embizi tola munno lya afu ojja kulya kilo 10 nga tolina wooziteeka nze nkubuulira n'abaana bo baddinaali bagenda kukolera ekibi ekyo kyali kikuzunziza ng'ogenda osula mu nnyumba ya leediyo gitwala mu bumalaya bw'olonze emubende wali omanyi nti Wizo Muganda wasobola okukulekerera ogisulemu naye kennyini yakwetamwa dda Wizo yakujja e Bulaaya naye omanyi omusango ogwali gukwasiza e Bulaaya Palaso wali tolepi wali toyagala kukwata mukazi wali toyagala kukwata mukazi ne muganda wo amufule n'oli musumba si yegwe musumba tumumanyi ne muganda wo amufule yafa mukulu yali manager wa Kamiliyoni ne bakukwata ne bakusiba olimba abantu mbu wafuna visa y'omu America togifunangako tosobola okumanya ng'olina ekisiraani n'abaana gye wabazaala mu America tosobola kulinnya ku ttaka ly'Abamerika wadduka Bawizo bakuwadde akayimba mbu jjoyaaya n'olowooza wano mu Uganda eno mu Uganda birala mu Palaso ate mu America tokisobola kuddayo kubanga ne bamala bakukwatako n'aga amagulu bajja gamenyera ddala wali basiba biwero mb'omanyira abantu gwe tetukumanyi wajja wano jjoyakira mu Musa Batantu kulafuto jjoyaayana Jeff Chiwawoza mutumuleese munene alinga aluku oza byagejja oza senga bana abasajja abakuba ebyuma senga sibe ba Ajamis Kigundu wano gwano wagenda ovunna moyaayana omukazi yakuyamba n'okuyamba mukazi wo mimi omumanyidde manyidde ogenda ozungira mu bimalaaya ofunye ekikazi ekisudaani ekikadde kati ate oyo omukazi wa Shaluvakiru kaali kuba amasaso ojja kkakasa ggwe ojja kkakasa nze nkubuulira
ekyali kikabize South Africa ng'enviri bazikutudde osigaze enviri 3 ku mutwe kyali ki kati wamanyidde Fangoni ogenda kukakasa ne maamawo ajja kugamba ddayo omalirize bye watandise Bennett muganda wange nkusaasidde Bennett omaze ebbanga ddene ng'olumba aliyeni kakati ndowooza ogenda kukalaba Bennett oli musajja munaku wandibadde osaasira maamawo okitegeera gwe Baraka simekisika simanyi biki Baraka gwe tugenda kunoonya mu mbeera yonna paka ng'okwatibwa ogenda kukakasa nti akabizi kafuuka ak'ebitanga aganyabo ne bwe naakusanga ku street y'okumakindye twamba beero ne champion fadi ngenda gukubaalizaawo katoba ne champion fadi anaaguyingiramu aguyingiremu ne gwe ngenda kukukuba inkubuulira aganyabo buli wondabo olina kudduka misindera banga kiroto kya ntiisa mwenna nga we twabalabye ekirungi kati ate kale gwe kati mugenda kukola eruzira mugenda kakasa mwakakasiza nti no bagamba bwobanga owalampa musajja muno lekanga mwezi n'akuzza okitegeera oli omusajja gwe mwesibyeko Palaso musajja munaku ye kenyi tasobola kwebeezawo yadde okwerabirira mb'ogenda olwana entalo ze Bennett imagine onnumye kubanga oleetedde famire y'ebizibu gwe Baraka n'obuniganiga mwenna mugenda kakasa Palaso wabitandise teweetonda ogenda kakasa bwe gaba maziwa geesiize dda wageemese aganyabo n'omukazi yakulemerera mimi ogenda kakasa lwaki yakulemerera kuba yali akusobola kisiraani gwe ogenda katoswana kubeezaawo omukazi gwe aliyeni gw'omanyiira nkubuulya yavuga Range Rover ku myaka gy'alina 25 nga si mukazi yagimugulidde gwe Range Rover gy'wasooka okuvuga mukazi wo mimi yagigulira imagine n'akawala kakukyawo olw'empisa envundu z'olina kubanga walinga kikolimo ng'olinga omunyereniere bobo gamu mazibu oyimba na bobo music stupid simame jagulo okagumba kankeje nobody say nobody gambayo gwe Palaso kati ke wabitandise tebigenda kuggwa matako gwe nakolera wampaka ki nakolera n'osuubiza ebirungi nga 10 gwe nonjogeza kalye ne skin nga wali omubi naye basajja mwe muli banafusi tolinako olina okimanyi oli munaku ku myaka gy'olina n'akayumba kakulemye okumaliriza gwosobola okumanyira omuntu abeeza baggeto YouTube gwe matako famire yammwe yakoledde ki mu nsi eno gwe Palaso oyinza kuyamba ani gwe n'abantu balubatu boolina bali ba Ivan Kiro basuza walinga biku wamuteeka mu kazigo kalinga muzigo gwa toilet kalinga ka toilet kalinga muzigo gwa toilet muwamuteeka oli wali wamulimba wamuwa kisimanyi kiri kirwe simanyi ki ekimotoka tuwamuwerako na kadi wali okigulidde na mukazi n'akigaana pu matako gwe kankuwande lulusu pu linga n'amazzi Palaso nze wantama kino nkikubuulira golina kachigwe mazigwe nakolera nenyo buli kimu nenyono n'obulamu bwange gwe nga nkufiiririra mbwa gwe wampa kachigwe olyokojja omanyire bosi wange gwe stupid kati gwe kankubuulireko naawe olina okufiirwa emirundi 10 ku 10 ate gwogenda kufiirwa n'abaana ba dinaali bali kakasa nze nkubuulira bagenda kukolerera ebibibyo gwe Palaso kino nkikugambe no video njagala ekutuukeko ne mama we mutuuke kakimanye nti yazaala ekyana ekiwumba katuula oli kiwumba katuula gwe Palaso ate enkomawo mu kibuga aganyabo ne bwensanga gwe Palaso gwe kala aganyabo nsangiddwa ndi mu kyalo gwe kisajja gwe nkumanye ndya n'ensula obwo obuzigo bwe wapangiseyo waggulu mu wapangisiza bumalaya abo bonna ngenda genda mbulumbe mbukube kibooko mbugobemu neri Joshua mu apartment gye wefulira mbwosula mbusome mu apartment tolinako olina oli munaku wizo yakujja Bulaaya ng'olemereddwa ng'ofuuse feriya wali ofuuse feriya gwe Palaso ng'ofuuse mazibu zigana galinga amanyeko tosobola manyira gwe bantu gwe mu nsi eno amagulu wafuuka mulema bakutungatunga wenna olinga zino mbizindaawo bombo kirati stupid eno ensi giraba buli lw'olinnyo ennyonyi n'okomawo Uganda nga tolina pulaani ogenda kakasa Palaso wava Bulaaya nga tolina pulaani bakulimbye mbu olunda obumyu kale imagine mbogidde mu katale ka music ojja ozungira mu bumyu
omukazi omuzungu yakulekera obubwa bumalutizi kale omusajja omukulu eyetengeredde nga nawe okera ku macho gamba mbasajja munange ndi musajja sebo si buli ayambala empale empanvu nti musajja waliwo ebikufuula omusajja okitegeera tebasobola kulekera bubwa bumalutizi nobeera nga mbusimanyimu omukazi yaŋŋamba oba bwe bulifa nange ebyange bijja bba biweddewo kyekyali kikulunziza obumyu wali oyagala kutunda amaliba ga bumyu bagamba mu Uganda mulimu akatale k'amaliba g'obumyu babagamba nti abayimbi batunda amaliba ga bumyu muganda wange wegendereze n'endongo wajja mu ndongo ng'ojja obabalikana ojja oleeta amaalo mu music si wa amaalo okitegedde mbu byakuyimba mbu oyimbira abakazi kale genda webake ku ggwanga lyonna anti wali oyagayimbira abakazi mboyimbira abakazi mugenda mumanyira abakazi b'abantu mu byalo ogenda ozunga n'ezo embalabe ze zikulinga obusukko va ku bantu Palaso va ku bantu bw'abalaga yakulema muganda wo AK47 yafiira mu bbala wali ku Dijavu ekansanga nojja n'omanyira mukama wo Jeff Chiwa n'akugoba lwakumumanyira ng'ojja owoza mbu Palaso gwe olina okubanga gwowa n'omwenge ogwaviirako gundi oyo ebizibu okitegeera n'onyiiga nnyo ng'abantu bagambyeko owoza mbu simenyi olina ebizibu gomanyi lwaki tobonerera lwaki ebyo bigaana lwaki olemedde mu muzigo eruwafu wali mu mbizzi ogenda kubeerawo gwe nagamba ngenda kukusooka okubeera successful ebbanga lyonna tugenda kukuvimba e Kampala ate kati ogenda nanoonya woonywera omwenge si gwe onywa empale n'ozisiba obuguwa bw'engatto kale nze nkubuulidde bino mbikugambye weegendereze n'ensi mami Jagulo kagumba kanke gye nobadde se nobadde gamba boyi nva mu kyalo ne nagambye pinto tebinnakoma boyi bigenda kakasa nagambye 5 nalabye abantu abasiru Palaso oli musiru nnyo emirundi 10 okola ebintu nga tosoose kumanya kyokola okikola otya kino lwogenda okukikoma okulumba mu maka g'omuntu ne weefuula omusajja omukulu atalina magezi ku nsi eno mukama bw'akummanga amagezi omusabanga ekintu ale emagombe oba tokyalina kyokola ku nsi Palaso oli musiru era ne yakubalidde ekyobusiru ekisembayo kati obudde buno nkakasa kyewakoze okiwulira mu kazito kikutuuliridde ogenda kibonerera nga kikolimo kyemagombe Palaso kyewakoze ogenda kibonerera okikugamba ate era nkikuzeemu emirundi 10 weeboneredde n'ekikolimo kyemagombe ekyo ekyakuddusaako bakazi bo bonna olijjusa wakibakuddukako olimanya lwaki temulina bakazi bombokira ati gijjeeyo